Omwezi guno gw'okutaano kasookeddenga gutandika. Kizibu okutandika sabiiti neggwako nga tewali mukwata mundu akubye muntu masasi, era sabiiti eno gye tukomekkereza nayo teyawukanye ku ndala, ng'abantu bana bakubiddwa amasasi mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Okubadde omukumi w'ekitongole ekyobwannannyini yakubwa amasasi mu kibuga Kampala, omukumi w'ekitongole ekyobwannannyini omulala eyakuba munne gwe yali akola naye amasasi, kw'ossa omukumi mu kibuga Arua naye yakubiddwa amasasi, nga kuno kw'ogatta omusirikale wa poliisi eyakubye mujaasi wa UPDF amasasi agamutiddewo. Mu kiro ekikeesezza olwaleero, omusirikale wa poliisi Desmas Tebangole akubye omuyizi wa Uganda Christian University mukono amasasi, ng'amasasi gano agamukubye mu kifuba oluvannyuma lw'okumuteebereza nti abadde mubbi abadde agezaako okumenya ennyumba ye. Kigambibwa nti Natasha Naggayi ow'emyaka 21 ng'ali mu mwaka gw'ogusooka ku yunivasite eno yagenze okusanyukamu n'omwagalwa we, kyokka nga bwe baakomyewo ewaka Natasha ne bamuwa ekisumuluzo Aggulewo, wabula mu butanwa yagenze ku mulyango ogutali gwa mulenzi we, era nti bwe yatandise okugula oluggi lw'omusirikale yasiseeyo omugemera wala n'amukuba amasasi mu kifuba, era abazira kisabye bamwanguyidde ne bamutwala mu ddwaliro nga biwala ttaka. Tugenze okunoonyereza ng'omuwala yabadde n'ebisulumuzo bina. Yasoose n'akyekinga nyumba ku nyumba, ennyumba nnya, paka bwe yagenze ku nyumba ya ofiisa ono yafulumiza amasasi n'ata amasasi. Ng'omuntu olw'okutya kwe yabadde, kwanza oredi yabalabye bakolaki, bagira bakyekinga nyumba ku nyumba. Michael Kabengo, omu kubasula ku muliraano n'omusirikale ono w'abadde asula, atunnyonnyodde embeera nga bwe yabadde ng'omuwala ono tannakubwa masasi. Omulenzi oyo baze omuwala boyfriend ne girlfriend baze ekiro, naye ng'ekifo ky'anoonya takimanyi. Agamba noonya wano kukulito asomera ku UCU Emukono, naye nga ye ayogera nti ava ku abadde asula ku Little Angels. Kati Little Angels tubuuziza bagambye tebakola ki, tebamumanyi. Naggayi oluvannyuma lw'okukubwa amasasi yategeezezza nga bw'atali mubbi, wabula nga muganzi we Ashraf Bandishe yamuwadde ebisumuluzo agende ewaka ye ng'asigadde emabega, kyokka ng'omuzigo yabadde takyagujjukira bulungi. Era wanavunanyizibwa ku mayumba gano Huntington Sengendo, n'abamu ku batuuze batuuse embwangu omuwala ono ne bamuddusa mu ddwaliro e Kawolo. Essasi balisanzeemu muno wano mu kibegabega wano. Ali mu mbeera era ajja kutereera kubanga oredi amasasi gabadde gavuza asatu omulundi gumu. Nze kye ndowooza nti kyabadde kikyamu omuwala okwereeta mu eriya gy'atamanyi, kuba ye agamba nti myezi ng'ebiri yaakajoyininga UCU. Twahiri Ismail akulira ebyokwerinda ku kyalo kino ategeezezza nti omuwala ono Naggayi yayingidde mu kikomera n'atandika okugulawo obusito bw'abapangisa obw'enjawulo, ekyawaliriza omusirikale asula ku nnyumba zino okwekengera n'alingiza wabweru, era yagenze okulaba nga batuuse ne ku nnyumba ye, bw'atyo n'amukuba amasasi agamumenya ekibegabega. Naye kino kulabula eri abaana abawala naddala especially abatambula ekiro, tekiba kya bugunjufu kutambula budde bwa kiro ng'oli weka ate ng'onoonya muvubuka tomanyine gy'asula n'otandika okukonkona amayumba g'abantu. Obubbi bungi, era tukubira abapoliisi oba n'abasirikale abatuwuliriza ne Pulezidenti Museveni okutwalira awamu Uganda ebulamu ekigambo security. Poliisi ng'eyita mwamyuka omwogezi waayo mu Kampala n'emiriraano Luko Weesigire ekakasiza enjega eno, netegeeza ng'omusirikale waayo yakubye omuwala amasasi bw'emaze okumugombamu obuwala ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Tusobodde okuba nti nno tukwata omusirikale okumubuuza ebibuuzo ku kunoonyereza kwe tukola, naye ng'ye yakubiddwa yaddusiddwa mu ddwaliro e Kawolo gy'ali mu kufuna obujjanjabi. Ekikolwa kino tuli mu kinoonyerezaako okuzuulira ddala biki ebyabaddewo, naye nga tusaba abantu mu kitundu okusigala nga bakkakkamu. Edda kyekazi 19 eziyise ku ssaawa emu eyakawungeezi, ngenda kuwumulamu